okyalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1. Bulungi amazima ga Katonda mukulu tutuuse ekiteredde bwe mubanga mutuuse ekiteredde ye mukulu buli muntu eyazaalibwa n'akalira ye mukulu bategeeza akawummuze temukategedde Dadi wewe walikuliisa ba biriko mu ngalo tata abaana nga balete balya bulungi nakkiira bwatyo era kambayise bababuuzeeko kale dadi tubalindire wamma baana bawala mubuuze ku bagenyi tubuuze ffe twazze dda Sense okuba abasebo. kale mora Sense okuba abanyabo. kale nnyabo Mukulika amakubo basebo. ate gatumenye abantu bawasa bundi bujjo n'atambula emyezi 6 anoonya mpiira gwa boloka gwavaako ng'oyogera wano Mukulika amakubo banyabo. tetwagala bamalira budde nga bw'olaba n'aboogera amannya omanye amannya agafa ag'Abaganda gaba mawanvu olina akubuuza gwani nze lwetudde zirinda molwange zirimmenya naye China amannya ga bwangu oluzaala omwana asuulawo kacyokolo wejja kalya oyo bamanya bamuwa linnya mukulu katutandikire eno waggulu ono yaŋŋambye kyokka ebyana bya ddadi bambi omanyi waliwo ebintu ebyokulimba obulimbi somulula abaana babuwala leero nga mubaomye akanyumye mulawo
wanika waggulu tumukubireko mu ngalo omuntu yenna omuyivu atambulira ku kintu eki kimu ate lindako lindako ngulabye ng'ogiridde nnyo nsooka kwebugira gwe wekka lwaki senvaamu omwana emuwa akaziwo ka mobiti n'agenda yeesiiga olususu lugira mulakwata kiki ono kyalinga ayina amajja kati tusala ensawo atandise okuwaniriza bw'olina amajja naye bannanga ebintu ebingi tebigabika sebo taata wano mu nsi omukyalo omumma ekirala essebo naye n'omuwendabirwamu kubanga ne bwaba agenda kulobanga obufumbo bwe buwa bukooye kyasookerako ndabirwamu mu kasawo bw'atuuka mu kkubo n'ajja netulako n'agambye bulijjo mbadde nkyali mboogo kati bandika nnumbe nalo ngenze walala mulakwata ate omusajja tumwogere engalo nikuwanira mutima gumu sebo dadi kiba kizibu okugaba omuntu kyayambadde otomuwerako kyakira kukwata mu oyaka abayo kusente ezungu muliyeko naye sinze mbawa omugagga ali erize n'ebisati waabwe mitwala 3 Senso bala abanyabo eradde baseba eradde nnyo nnyabo sibya mchana baseba ensiiba yaffe gwe bw'otulaba ogiraba otya simbi abange mukikubireko mu ngalo ensiiba nnungi eradde banyabo sibya mchana banyabo mwebale kunyuma otya owenda litayiza kuziimulira mu galubindi yeba otandika otya naye ne bana abaana batusanyusiza kubanga omwana ow'omugagga n'omwavu olina kwobalabira otya omwana ow'omwavu ne waba yeebasi aloota makonkome minya kamunyezindi ebigere enkuyege ziizino naye ababagagga aloota nnyonyi ne bwe ziba nkoko ez'abaavu n'abagagga mutima kizikizika abasanjawulo enkoko ez'omwavu oziwulira eri naye ez'abagagga owaye omusajja wa kabaka wanyi mukulu bano boolaba be baana baffe abawala ye mukulu era nga twebaza katonda abaana bano ye taata be basooka otuleetera abagenyi mumaka muno be bano tubakubireko mu ngalo bannaange laba abaana wanyi bato bange musooke muleke omanyi obwangu buyinza okusirya enkima ku gaali ng'omuyita omuntu musooke muleke okgenda kaakati newankubadde dadi agaanye nti bano bonna baabatwala naye kale tugeze singa omuntu abadde musiraamu kuba busiraamu bukkiriza haggezi nya nga kituuseewo allah n'akigemula njagala ogenda awo olaba nti mungu n'akireeta bannange ekiriwa bannange sebe ekyuma nga wakyaliyo
buli omu abeere ne muliraanwa ng'akayimba bwe katambye buli omu alina bw'atonedde babiri babiri bongere engalo abantu bakola embeera embi seba mukulu otyo tulina munnaffe wano atuleese oyo nno kyami wabiri kujja ndijja mukulu sebo yensonga etuleese wano ng'ewaffe twafunye ekizibu tulina omwana yawezezza emyaka 18 egy'obukulu olunaku lw'eggulo bwe gyaweze tukola birthday ye twamuwadde akazindaalo okwogera bwe yagenza okwogera ekigambo yayogedde eki kimu gaalo tulina omwana obukola bwe yagenza okwogera nga tumuwadde akazindaalo yagambye booyi kakati nyanza omukujjukujju bwe nagasse nenkwata ekigambo neteko boy equals bufumbo college school ulete lola sente